abavubuka okuva mu bibiina by'obufuzi eby'enjawulo olwaleero beegasse ku bannaabwe ab'ekiwayi ekyabeeyitaba talina mirimu ne bongera okuwera nga bwe batagenda kukkiriza nteekateeka za kulonda kwa bonna singa gavumenti tekola nkyukakyuka mu mateeka g'okulonda. Kwa tu gamba, tisinga tebaisa katugeze eno electoral reform compact. Kana katawa abantu kebakanyako bannansi kwa Afrikana. Akalimu buchayi basubira okulonda bukwino kuteka tekebwa. Tegenda kubira kalumizi mabwe ila mazima. Kuluwa bannange, tegenda kubayo, tegenda kakwatamu. Yadenga polisi yabadde bawadde olukusa okusisinkana. Wabula etuuse ekiseera n'eyagala okubayimiriza. Bwe babadde batandise okusaasaanya obubaka obuwandiike eri abo abatasobodde kubeegattako. I'm saying, come with it back. For what? Take it back. So why can't I go? I thought we had permission to do this. Yes? To where? To him. To him. Who is he? In charge of what? Polisi etegeezezza nti bino si bye babadde bakkaanyizzaako nabo era bwe bakkiriza okudda munda ne baviira bakole ebyabwe. So bwe tukitegedde ne tuyita aba organizers nga bwe twadde mu meeting ne tuba briefinga ne basalawo era ne babayita ne bayita bannaabwe ne babazza munda. Waya kati kiryoke bagenda mu maaso ne meeting yaabwe paka saawa 9. Abavubuka bano abeeyita abatalina mirimu olwaleero batongozza kaweefube waabwe gwe bayise teri kulinda kulala omuli okulwanyisa kye bayise obufuzi obw'obumbula amalwaliro agavunze issaako n'obwavu obufumbekedde mu bantu. Tuyina katokigo okusenkola mu kumenya ebiragiro tugoberere amateeka. Omubaka wa Butambala Muhammad Kivumbi naye olukiiko luno alwetabyemu era n'abaako byennyonnyola abavubuka bano. Abavubuka ababeera mu nsi nga bamanyi nti ensi gye balimu ye yaabwe n'enkya tebakkiriza bagirimu kati nga yaabwe yali yadda kubanyagira kiseera kyabwe kya mu maaso. Kati bagamba nti si baakussa mukono wabula baakutunula nkaliriza kubanga guno gwe mukisa gwokka gwe balina okussa gavumenti ku nninga ekole ku nsonga zaabwe. Deni Lubo wa Sava, NTV Akawungezi.